Ebintu obyoza kubona abazzukulu boyina munnaye kambyeyoleza ekikulu wesibyeyoleza kubyekwatira nembyeyolezaako ye nga nsanyusa okukulaba maama ndabirawa munnange nga nsanyusa okukulaba maama bannange nga nsanyusa okukulaba era dde maama gyetuli abazzukulu balese eri ebintu obyoza we kuno nabo mbawaako ku budde babeere eyo bazanye we mutyo bajali anti taata alazeewa yali eyo mu kisenyi anti balemayi wenajja akawungeezi n'amusangirizaawo tujja kumuyita okuliko eyo luli twavaayo mwebaye kujja maama temunnange mwebaye kujja kwolekera muzzukulu wammwe twamuwerekera mukwano bannaye mwebalire ddala n'obudde obubi obwo obwali obubi obwenkuba Brenda naye munnange gwazze okundabakaako obulungi ate kati otandikidde awo okukaaba naye guma mwana wange guma akugumye mukama saba mukama mwana wange omumumiza omutima abadde okusiba ekimi mukama ajja kusiba ekimi guma nabadde manyi wenajja no n'abakulu naye biganye ebyakulenda ojja kuguma akaana kange akamugwe kati afuuse omuwala eyegombesa buli muntu kamala okutwalayo bino ebintu ngende nkuleetereyo k'okunywa onoonywa kaki onoonywa ku kyayi kamala okugenda okuleetera ku kakyayi kunyumiza kirozi hey esanyu yenina olimanyi ulira naye mwana gwe ulira mama omwana pita nyawaka ulira mama newapita watuuseeyo obuuza tumaye mwakoze nabyo nandigambye nti pita alinawo nga tetwabikoze kati wondabira wano kyambula pita mpunya pita nzisa pita kekanyirira ennaku zino gambye ndi mulaavu sawa zino wondabira oyinza okuba ondabano naye ndi mubiri ndi mubwengula peka obumpeze gwe mbana njagala ompereke nti wali wengenda ku dduuka nalesewo akagoye kange nakasibyeko anamperekerako William. Pate. Aje ni skini. Egwe. Emiyembe kuno jagwako.
Ndeka nawe no sizoni kati gwe wadde osubira okufunayo omuyembe. Ye mazima lulinda kubako emboona emu. Naye oyibo obuti butera obbaawo kalankoma. Ebyana bikube kalankoma aluma. Bwana kukubira y'amayi nawumanyi kuliko emiyembe. Nenziruka ku muti emisinde. Walinya n'engatto? Walinyazo. Awo nsinzeeko baba. Njagala kayembe ne mukanda. Gwe kana kayimba kakubye pati. Ulira. Nego okikola tufuna ku smartphone nze nesibye kasimu akatono. Mwe twabaleka dda naawe. Twabaleka dda Tito. Mwana kusaba busabe ndeka nkube pati. Kadonya. Linda kukuba pati. Gomya yakuba akayimba ka pati. Kyo kituufu yakakuba naye nina ekintu ekinsumbu omwana. Kikyaki? Mwana nina kintu kisegera ku kyaliwa phone Peter. Kimwayombye. Nze twakyankalanye naye mwana obwenzi bwa Peter bususse ge mazima. Kati gokyaddawo Peter n'akulumya omutwe. Tito, ku mbeera za Peter nga wozimanyi, ayenda n'ayenda ne ku nkoko, ne wagisanga bagisibye sikati ayagala asooka egifungula alyoka alabe nti ddala nkoko. Ne kale muliwo omutima gunuma kwasse yawafu olwaliro webukera ku makya n'afa kijja kutuluma. Peter oyo alina ekifaananyi kati naffe kennyininyini abatambula naye kyatusigamu ekira. Kati bwe tutambula naye n'abantu bayinza olowooza naffe byebize byetukola ki byetukola. Naye alina kubaka abasajja afumisa abawala embuto n'azeegaana kwegamba buli kibi kiri ku ye simanyi. Tito oyogera ekigambo ekyo mpulira kirina enkuba gye kinkuba mu mutima n'empulira obusungu. Gaayo oyo ekisinga okunnuma ekintu kiri eki tasosola si baka abasajja si bwana wa ssomero kwegamba ye aliwo nkoko mpanga kugenda ng'azunga buli olaba n'enkoko yeefugako ekyolumu. Nkozi ngere weri eddagala naamira eddagala naye mwana wange akakanda eddagala okulimira osobola nze nja mugulira ebbafu y'ebikonda amazima kinnuma kuba baseya waffe tukuze ffenna kuva mu buto twasoma ffenna ku pulayimale tugenze mu waluddawa tusomye ffenna naye obudde buno ebintu byalimu nze nja mugulira ebbafu y'ebikonda nti anoonya lulimu. Seru, aje. Wani muwal? Ene sako ga kana. Dogera. Dira da kasse. Kai muwal. Na je bare to. Bare sako buza. Mbuza. Wannan muri tun da muri muka kunyumba zo kupangisa. Oni yako kunyumba zo kupangisa. Yaga adda oba singa. Nagala hawantu nga tuwali nyibire kana. Nga mulimu munyumba muri jaga addawa nga mulimu ko sivi n'amasanyalaze kira wali wammanga ojja kulaba omutuba ojja kulaba n'abaana abazannya kati awo obeera otuuse bajja kuzikulaga Allahu akbar bacaawa nakyekiriza Mungu atonda. Ngora bikole mupya kuno kuba sikulabangako. Oyina kyogera kyonna nkuyambemu. Sikanye ko wali manga muze. Abadde musajja kusiramu. Ono aji wano. Aji. Mutegedde. So hada ndagenda ko kuno obuyumba. Mara nanya kunyumba naye ndimupya muno. Nakulabye nonya nyumba za kupangisa. Kakati oyagala zifaanana zitya?
za ddabo si ddabo oyagala nga ziri wasirifu oyagala nga kuliko abantu bangi njagala nga ddabo naye nga wantu awo ekyamakulu ekisinga njagala nga wasirifu mulimu kone ku masanyalaze ne ku masanyalaze kasiringi newemuta kiri fine mukasitaya mubeemu otuuse kati ate nno obadde oddawa gyada akulagiridde kati nze nina obuli wali kumpi wali wali olabawo webuli obuyumba webuli wasirifu ate nga ddabo bulungi n'ebintu byo bijjamu byoba oyagadde n'akasanyalaze wakuba ekyakabeeyi kye ekiyinza okubaamu obuzibu totidde kati bwe tuba tugenda obudde mbadde ntambulamu na butambuzi nga bwondaba sina byakukola tutambulemu waliwo obuzibu Rose. Kikyategeera. Peter simutegeera. Kikyabadde ki? Simanyi. Muwulira mukwano. Simanyi. Kereya nagamba. Ndakunda bagenda wala kuŋŋamba. Kunyumiza mbozi za Peter. Tukiramu ewali we twali kubowa. Bijjuke. Okimanyi nti Peter akudingisa. Peter anaakuwasa. Wanyo. Nze yebbawa. Omwagala nnyo. Komaawo. Nyabo komaawo. Otandika te okumbuuza mu Peter anampasa. Omulinamu embeera? Lwaki nawe kera tuli ba mikwano. Sisobola mukwano. Ontabula. Nawe kereya. Ontamako ekimu kwekalakasa. Ekikwagala ne Peter neekalakasa mu ekikumwata. Ng'otandika te okumbuuza mu Peter anampasa. Bwe tokimanyi nti nanjagala nange mwagala. Kereya. Wanje. Ebbanga lyetumaze naawe. Ekyensobola okukola. Tuli ba mukwano naye mukwano ku Peter gufa. Abawala mbamanyi. Osobola okubeera waneeno nga weekukutiza ku bbanga kali nve waneeno male okwate essimu omukubi. Kale tubireke. Tubireke Kereya. Kale tubireke naye twempisiza bulungi kyondeetedde ekyo. N'ekisooka Peter yankubudde essimu aninze. Kati siba bulungi. Kukubira wova wa Peter bwe bamugomu ngenda kukubira naye ebintu ebyo bikyuse. Nawe genda weerowooze. Kyongambye Peter toddamu kukiŋŋamba omukwano guba gukudde. Okitegedde? Genda weerowooze Kereya ku kyo kyenkugambye. Kale bye. Kale mukwano. Mbani yugwe ompira gwa Mani na Arsenal bakubye omusajja goolo Mani Arsenal kuba ogenda bosi mwana oba tugende olumulaeta nga tugenda kaya tunanye ku fenefene mwana mbagande nafunge Kadonya Peter mukabenjala ne mwana nze nina ekinnuma kimbobbi omutwe kiki ate naawe Peter mwana oyo asusiza kiki mwayombye Peter nedda tetwayombe naye asusiza okuye Peter ayenda Peter agenda kufa bade manyo ina nekyuka kati ono akyadda nakubobye omutwe mazima oyo boy mwana ayenda agenda kufa Peter nze ekinnuma ku side yo kiri ekintu eki tutambula bameka tutambula baba we tutambula newembeera nga nze nina kyenkoze nga kibi bagamba batambula bameka era namwe baba balina bakwata weguba musango baba bakwata nange ne bankwata naye osusizza obwenzi benya baba bammwe kiki ekibakulumirirwa teweekalakasa tukulumirirwa nze nkubulira amazima oganza obwana obuto n'oganza baka basajja n'obafumisa embuto n'obeegaana ogenda lwala ng'okyali mwana muto teri kintu kikyasinze kuba kibi ne baka basajja n'obatira amaka ate n'omala n'obasuulawo mwandi neesonyiye Peter munneesonyiye budde ku ekyo ku standard esaawa zino gy'oliko newoosanga nkoko olabika oyinza ogifungula okakase nti nkoko olyoka ogiteeko yaba ebibakwatako kati kankuba kino bibakwatako bijja tukwatako olw'ensonga oli mukwano gwaffe ate naddala nze ndi muganda owa ddala ddala va ku bakazi ojja kufa
Peter. Nga yenze. Nasomesa okulaba yingira. Kusanga. Alright. Oh, what I came to do. Yatukuvuddewa. Obadde ki? Tewali jesi bakola mu mukozi wano ku ddiiro nkola training nkajjuza. Kiki? Biki byeweekuza naye? Pizza naawe ndi mulaavu. Rozi, ndeka. Mulaavu. Okay, kanda bono kereya buto byamupanira. Ganabya obadde okimanyi nti nafunye akazi akapya. Era mbeera okyalulunkanira abakazi. Tuli omwana w'abandi ananira aliko entumbwe efula bukozi eti bw'omulabako ddala asaanira ewaka. Oyo wange Pita oyo wange nange Kadoonya leero kaneeyagaleko. Kadoonya Soba ozimpe ggwe. Kadoonya oba onjagaza emirembe mu byonna by'okola mu bakazi bonna be nali nfunye n'omuye mukazi gwenjagala. Bali naawe ku bakazi bonna bw'olina era okyakayanira abakazi. Kadoonya oba oyagala twawukane nze bugambye mukwateko. Awe banga birimu okwawukana. Nze nkubuulira. Mukazi we mukulekedde kale twala. Mukwano gusinga abakazi. Awo oli mutuufu. Twala. Awo oli mutuufu. Naye nze nja kuziika gwe weerage n'abakazi. Twala. Ono ye yawedde dda. Tofaayo nze nja kuwulira ebbaafu y'ebikonda ate nkulinamu obuzibu. Tokukuluma. Nende eri nawe abakazi bagenda bakutungamu nga mapensa ku ssaati. Omwana abeera mu bakazi buli sawa bakazi. Chuko nangu Peter. Beto konkona. Na. Beto ntisi zalo kontisa. Kasinga bade bukunya. Natera okutuuka. Wendi. Mpolenze bibi.
Keya. Aha, yangwe mwana bujangu. Chichi ngombe tali wali wabuzi. Jangu ndukuwe. Chichi, jangu kubulire mwana gwe. Chichi, jangu. Kubulire mwana gwe. Peter musanze n'omuwala oli yapangisa wali. Chichi. Mulabe n'amaaso gange gano omupya. Akajja mulaba lyaba. Kabali babiki. Nende Peter mani. Kamuru. Kaya nawe Olango onansangayo. Sawa zino saa. Kale naye kantije. Olansangayo. Kavuye kuwelekeleko. Kumulumbe. Kumulumbe olwale. Bajya berezamo kubyanziza kunyumiza kupita. Nyaba ekindese wano nziza kugamba weebale kuyamba Peter naye akolera ekintu ekyo tomussa mu birowoozo ompulira weesonyiwe Peter ompulira weesonyiwe Peter ova ku Peter ng'onjagaza emirembe eva ku Peter nsubira byenjogera obuwulira nkigambye emisana ng'ensewulira owulidde weebale kuntegeera weeraba naye nga nange waze okubulira Akulawo naawe nze Katonda afudde. Peter afudde. Peter yambala nawe tugenda afudde. Ani afudde. Yogera afudde. Kana kanyambale. Nangwa naawe. Kanyambala natwala bwerere.
Abaana bako. Peter kyekigenda mu maaso. Kyekigenda mu maaso. Ndeka. Chuka Peter. Chati. Nantummuka. Fine. You're fine. No, kuba tusindikiwamu. Tegugenda gemazima mpulira ennaku ku mutima. Soka nango mpeeko. Mwana kabadde kaseya kange. Abadde n'empisa tasobola kuyitamu nga takubuulizaako. Mpulira ennaku. Gambye luli kansana ne kambungako. Ani yamuleesaawo? Ani yamusse bw'atyo? Mwana yafudde bubi. Ani yamusse obubi bw'atyo? Ddala ani oyo atalina kisa? Mwana guma Peter. Viola mwana nange yankanze. Viola yafudde bubi gwe. Nze mpulira ebintu ebyo byaneralikiriza nadda. Bangabe bamusse bubi. Viola bamusse bubi nnyo nga wokiwulira. Gumanyi okusuulawo ng'embwa. Abantu babi Tito. Viola yanumye. Oba muntu kyo yatalina kisa, atalina mutima, atalina ddiini bannange yasse Viola. Nyenze yadde ndi mu nnaku. Niye omuntu gwensinza okusaasira. Era gwensaasira ennyo bannange ye Peter. Peter ng'alabye ennaku babadde beeyagala n'oyo omuwala. Okakasa? Ddala nga beeyagalira ddala kabaani ku ndongo. Babadde beeyagala bannange. Okakasa? Peter babadde bamukwana. Naye kati nyinza okuba nga simanyi nga Peter alinga muganda wange. Viola kumpi abadde nga mulamu wange. Peter tulya wamu tusula wamu. Kati nga nyinza okutamanyi. Tamanyi muntu abadde amwagala. Tamanyi muntu amwagala. Ye omuwala ye kituufu abadde amwagala. Naye yafudde. Peter kyatankola. Bannange njagala Peter. Bannange ne wabba ntambula bwekyo kugira nga ntambula Peter yekka. Nkulaba Peter.
Abakozi nabonabola bamenyambala Peter. Yangudala ekiri omwana. Kusaba wanyina kutumayambala. Peter yabungusa. Nekano kulimu kalabi. Kyukawo kindali. Okalabi. Ngula kalungi. Nsinga bakingagala. Singa nange kuno omusajja alinga Peter. Ye? Nanga nfeeko ng'owuwo. Naye tafaayo gy'amafuna. Ddala? Kyoba omanya ngenda kukusabira. Kuba nkwagala kkereza njagaliza. Nkwagala nnyo mukwano gwange. Mpulira nga bannaayo Rosie! Soko je. Omukazi n'okunkanga. Soko je. Ngamba ki? Rosie nkubuli. Yolira. Nasazeewo. Njagala Peter mpase. Yaleka naawe. Mama wo tomutya. Nono. Nasazeewo dda. Dda. Kaleya. Peter bw'oliko nga muyaaye. Olaba mu kukaseera kamera kun'amafuna. Njagala ebyo byonna byonna tubyerabire tubiveeko. Njagala Peter mpase. Esooka okyali mwana muto. Tunatuuka na kufumbirwa. Agamba nze nasazeewo. Rose. Nanga asazeewo naye leero basazeewo bulungi. Sisita wange omulungi. Kiki kyonkoze muto wange omwana wa maama. Omwana ogenda ku mutyo bulamu bw'ensi eno. Obadde mukwano gwange asinga omwana wa maama tubadde babiri bwe tuti. Nangamba sawa ngasatu ngampulira ku kizindaalo ng'omuntu yafudde. Ebyama byange ngenda sigamba ninze bannange onkoze kiki kino. Ngende mwana omuganda wange wunagenze bannange nze nkoze ntya. Buli Viola yafa atulo ne Rosa afudde kati ani addako? Wanaawe woza ani addako ffe tubatta ab'obuuza. Menge abaana bafa ng'owoza ani addako. Ndi mutuufu okubuuza lwange ffe nnyini ezo question tozitubuuza naawe. Sinema kyakubagamba amazima.
Kereya. Kichingoli eno weka. Kikyobadde ki? Pitalo. Ekituufu. Pita noba ntutte ennaku ziringa mmeka. Pita ndudde omulabo olw'ensonga nange kenyini nabadde ne kaddiiro. Nga tulina bye tulina okwasaganya nabadde nfunye kaddiiro. Kakati nagenze okukola ki? Nagenze okutuukako eri waggulu gye tutera okakiringirako nga simulaba. Kadonya toyinza butamanya Pita gyali kubayo mukwano. Sijja kulimba namunoonyeza okuva ku makya paka kati Kereya. Pita yabuze era essaawa zinene ondaba wenzikirira wano. Nange ngenda kuyiriba kati byange ngenda kyapa kaddiiro omuntu ogwo naye nga nabadde manya ali kumpi. Tugende tukakwasaganya. Naye ayinza okuba yasuziza kiddiiro kye nga yagenze kiyiriba. Kakati nange era essaawa zinene yambuze dda. Simanyi kituufu, simanyi wawaali. Nawe mbuulira. Kereya simanyi Pita waali. Bankulimbye. Kale. Negwako mwana. Kale. Laba, obuzibu nti naye amasimbe tigabera. Kale. Kyondibanga luzi kyeyangamba kituufu. Nga Pita tanjagala nga bwe mwagala. Naye njaguma kuba sina ekyokukolayo omusajja gunjagala mbulamu. Tito, kyeki tuyombyanga. Gwe buli kadde n'obeera ng'oyomba n'obeera ng'oyomba. Okuyomba naawe si nsobi, nyomba bituufu ate nga bikuyamba. Buli kimu buli kadde obeera onnenya. Ate nina okunenya g'oyenda ku bakazi abalina embuto abasiriimu abaana abato buli omu g'oyenda buyenda. Gwabakebera. Tito, ekyamazima nkusaba ebyo tubiveeko. Nze okubivaako sigana kubivaako niyo olina okukyusa. Tubiveeko. Olina okukyusa ensigana era mbivuddeko. Okiwulira? Ebyo tubiveeko. Naye ekibuuzo ekindi mu mutwe ani addako? Nze, Igwe, Kadonya oba abawala b'okwana? Tito nkubuulire. Ekibuuzo kye weebuuza nange kye neebuuza. Nange neebuuza ani addako kuba simanyi. Nange kennyini sikola ki? Simanyi. Pita. Nze olaba walayi okuva n'olwaliro nze siddamu kufuluma nnyumba, siddamu kutambula. Nkugambye sigenda kuddamu kutambula. Era obudde buno nze ŋŋenze wange. Ŋŋenze kweggalira. Ŋŋenze. Tito. Kati oyagala gweyagala okere bukezi ku makya ojje wano. Ono ali ati. Nze kyenjagala. Kati gwe kyoyagala nayagala ojje wano. Tolowoozeza ku mbeera egenda kuddako. Pita. Nze kyenjagala. Kasitamba naawe. Ebirala saagala. Kereya. Olusoose n'ogumamu. Pita. Nagenza okujja wano okugamba ensonga ezo zonna nga nasazeewo dda nga sikyalina kyeŋŋamba nti ndowooza oba nkole wabula nasazeewo. Kereya siri mwetegefu. Lwaki toli mwetegefu? Kubanga simanyi. Ki ky'otamanyi? Kereya simanyi. Ki ky'otamanyi? Kereya. Nkuwali mbadde njagala nkubuulira amazima. Naye ogategula. Kereya nina gwenjagala. Nkiera nkimanyi nkiza. Njagala ogezeko okuntegeera. Nkambye nina gwenjagala. Nkimanyi yenze nkuli kumpi ate ongamba tolina omuntu oyagala olwedde nkuli wano ate ongamba ng'olina kukweyagala. Olwedde nkuli wano. Kereya. Nina omuntu gwenjagala atali gwe. Kereya nkoye okweka amazima. Kereya. Nkubuulira amazima. Pita. Kereya ddala njagala kwenda. Saagala nkulinge. Saagala nkikweke. Byonna byonna ebibaddewo nansonyiwa. Ninga byonna
Mpito yagalani. Njagala Brenda Keria. Era byonna onansonyiwa. Njagala Brenda. Naye Mukama Katonda Peter. Njagala Brenda byonna binansonyiwa. Tambuuza okusembayo yagalani. Mazima nkugambye njagala Brenda. Oyagala kikola kikyoyagala. Kikyoyagala muli. Ge mazima nsonyiwa nga ge mazima. Peter mpuwulire. Nkwesonyiye sagala kuddamu kulaba nange nga bwontadde nange nkutadde. Nawe osanze mu kkubo mba ng'ate amanyi. Owedde akati mazima njagala muntu mulala. Njagala Brenda gwe njagala gutulya ku mutima gwange. Kituufu agenda anoona omulala amalidde obudde naye ansonyiyeeyo. Peter. Nawe nange omulwadde. Sorry. Tugende ko mu ddwaliro? Kiro baki? Just mbadde nsaba. Okunayo 15 ngende waka. Ebitabo by'emyaka. Tugenda kuddamu. Nakuleetera. Kastompa transport. Okay. Oli Julia mulwadde. Ogende n'ekkooti eno tulabe. Wadde oli mulwadde munyaamu. Omunyaamu wadde oli mulwadde. Awe. Jireke. Naga munyaamu wadde oli mulwadde. Namuza kiki? Okibadde mu bufeera tofaayo. Ndaba nkonyi. Ogenze. Okay. Ye. Kale basebo. Karibu wano basebo.
Siradde bassebo. Eradde nnyo. Sibe mitano bassebo. Tuli bassebo. Gyebaleko. Kale ssebo. Nabungi. Kale ssebo. Kamakubo. Owaayi. Tugayiseemu. Bannaye bali batya eyo. Ozi mweno. Tulye. Kakati maama ensonga ebadde etuleese. Ese. Tuzitubuuzabuuza naye simanyi wetutukidde we watuufu. Ese. Maama njagala twagala kubuuzaako oba omuntu ono omumanyi. Mumanyi mwana Kubanga we yali ava ewaka yagamba akomawo kuwaka